yabuze ekibuuzo Nabi Muhammad sallama. Omusajja ono yani bamutanga Nu'man. Ono muhadithi bamukweka Jabir tiyagala mwatuukiriza yamukweka naye nga amanya ge Nu'man bun Qawqal radiyallahu anhu ye yajja nga waliwo n'abantu abawerako nambuuza nti ya Rasulallah araaita idha sallaitu lmaktubati wa sumtu ramadana wa ahlaltu lhalala wa harramtu lharama wa lam azid ala dhalika shay aadkhulu ljanna. Owange mukama wange sallallahu alaihi wasallam olaba otya singa nsala eswala zange 5 nimmala nensibala manzani yange bulungi nnyo nemmanya halali nti halal nemmanya haram nemmwewala nessibako kenyongerako nayingira ejjana. Nabbi namugamba nti naam. Baali batudde mu lutuula luwanvu. Nu'man bun Qawqal najja nabuuza ekibuuzo kye bwe bamuwa ansa n'avaawo n'agenda. Abali mu ddalasa n'abalekawo. Tunuulira hadithi eno erimu ensonga nnya. Waliwo zaatakonyeeko alese swala. Araaita olaba otya idha sallaitu lmaktubat bwe nsala eziri farada ezandalikwako 5 wasumtu ramadan nensibanira manzani ku mpaji ez'obusiraamu 5 yalitako 2. Shahada tajja gikoonako kubanga yina okusookayo. Zaka ne hijja tabireese ku lwaki bino bwe byabeererawo byali tebinaakulaalibwa. Jukira nti basahaba bawangalangana Nabi sallallahu alaihi wasallam nga mateeka gamu tegannajja. Hijja zaka ejja mwaka gwa 6 e Madina. Nabi sallallahu alaihi wasallam yali yakumala emyaka 6 e Madina. Allah nadaliko kuwa zaka. Atira manzani ejja mwaka gwa hijja ejja mwaka gwa 9 nga abuzayo mwaka gumwafe. Kati hadithi eno Nu'man wabibuuliza Nabbi sallallahu alaihi wasallam empaji 2 zaali tezinalaalikwa, az-zaka wal hajj. Zaka ne hijja tabikonyeeko. Kyavudde ayogera sala ne sawm, essola n'okusiiba kubanga bye byaliwo. Araaita idha sallaitu lmaktubat olaba otya nze singa nsala farada sitaddeko sunna. Wa harramtu lharama nebilharamu nembyewala adkhulu ljanna nayingira ejjana. Nabbi namugamba nti naam ojja kuyingira. Owekitiibwa Sheikh Uthaymin atugamba nti n'ekirala yali abuuza yali hadithul ahad, yali musiraamu mupya nga tamanyi tulinayo sitati, tulinayo ennaku enjeru, tulinayo layiri, tulinayo kabliya, tulinayo baadiya, nga tabikola ki tabimanyi. Kyava ayogera yebyo yali amanyi. Wa fi ba'd riwaya ni wali hadisi endala nga bwe yavaawo n'agenda abaali bamanya ebiwanvu nga ansi batabudde. Nabbi nabaga nti aflaha in sadaqa. Oyo mulaba abuuzizza agenze nti agenda kuyingira ejjana wabanga ayogedde mazima. Ate ne wabawo riwaya endala egamba nti dakhala aljanna in sadaqa. Oyo ajja kuyingira ejjana wabanga ayogedde mazima. Naye akuti yakagamba oli abuuzizza kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagabanga ansa okusinzira gwe nga kutunulidde bwati. Yagabanga ansa okusinzira ku muntu. Kibula ate bano yamala ng'omuwa n'avaawo ate bano n'abongera endala nga biyinza batabukako. Nga mu hadithi ya Ramadan omusajja omukulu omuzeeyi luwedde ku mpagala yajja nambuuza sallallahu alaihi wasallama uqabbilu wa ana saim ya Rasulallah, nzikirizibwa okunywegera mukyala wange era emisana mulamanzaane.
nabbi namugamba nti naam okkirizibwa n'agenda mu lutula lwe lumu wayisewo akaseera kato ne wajja omuvubuka n'abuuza ekibuuzo kyekimu nabbi namugamba nti la tokkirizibwa naye n'agenda kati bali abagenzi buli omu alina ansa ye bana batuddewo ne balina 2 n'abongera eyokusatu kubanga bano bali bagenda kutabuka bali abagenzi oli akugyayo n'ekiso naga nze nabuuza nagamba naam no naga nti nange nabuuza nagamba la bonna tekuliko musobya n'ogwo ani musobya kakati bano nabaga nti li anna sheikha yamliku nafsahu oli omukadde namukkiriza asobola okukontrolinga alabye ebintu biwanvu omuvubuka ono omuganye muto era ekyo ekibuuzo kiriko ansa 3 zonna ziva kwani sallallahu alaihi wasallama ate ejjukira nti aba teyirabidde lwaki nkireese yagabanga ansa okusinzira kwabuuzizza ono namuweno oli namuweni ate bano n'abongera endala kati bano abaaliwo abaali basigadde nga batudde bo ne bafuna ansa egatta ziri 2 ti ekimugambisiza omukadde nti ye asobola control ekimugambisiza omuvubuka nti nedda ayinza okusuubira nti ajja kukomaawo ne bimutolokako n'awanvuwa okusiba ne kufa kakati nabbi sallallahu alaihi wasallama Nu'man bun Qawqal yali amumanyi nti mupya mu busiraamu yamugamba ebyo byokka namugamba nti ojjana Allah ajja jikuwa naye hadithi kyetegeeza nti tukome ku ebyo kubanga okusala esswala 5 omuntu yenna anaasala esswala 5 ne zinywera obulungi ate alina kunyiikirira nnyo mu sunanu mu swala eza sunna nasiba madi n'olwokuna nga lamanzaani eyinza okuddawo nti emuzannye kubanga alina practice bweba fitness abagirina era kyobola tugenda otuuka mu lamanzaani nga abatatera kusiba nnaku za sunna ennaku 2 baba basonjose nga nsonjogolo zennyini wali abawanvu kubanga ate enjala ku muwanvu erabika mangu omuntu omumpi asobola okubuliza buliza kulwaki omubiri tegulina ka training konna niyo omuntu asiba mande n'olwokuna nakunjeru agenda otutegeera nti lamanzaani nga yatandika dda nga bali mu kukuŋŋanya zakatulufitiri olire mpulidde ku njala nno kulwaki lamanzaani egenda okutandika nga ye byabaddemu omwaka gwonna kati ibaada zonna eza faradha okunywera obulungi mu bulamu bwo olina zitayiriza mu za sunna nga bwatugamba owekitiibwa Imaamu Malik bamuzaala Madina mwaka gwa 93 hijiriya rahmatullahi alayhi atugamba atya ti as-sunna safinati Nuh sunna za nabbi ziyatuyigiriza sallallahu alayhi wasallama zifanagana n'eryato erya nabbi Nuh alayhi salam man rakafa anha ghariqa abalinya bebawona abaisulayo gwa nagamba ne bagana okulinnya eryato bazikirira ze sunna za nabbi sallallahu alayhi wasallam amakulu anaafuna ejjana ateekeddwa okuba nga alina obunyiikivu mu sunna kulwaki anti ebiri faradha bitono eswala eza faradha mu lunaku zirimu 5 eza sunna zirimu 24 eza faradha zirimu meka 5 eza sunna zirimu 24 mu 24 hours mu Ramadhan okusiiba tusiba ennaku 29 oba 3 mu mwaka ate bwogenda mu nnaku eza sunna ng'ozigase zonna zikola emyezi 6 ng'ojja kola manzaani eza sunna zokka zikola emyezi 6 oba osibye emyezi 6 amakulu mu sunna yosobola okutayiza ku mpeera eziwera kubanga ewali ibaada ennyingi mu faradha katunulira empagi ez'obusiraamu shahada iwajimala dda si ya buli kanaku sala tuzirabye ziri mu 5 ate za sunna nyingi
Ramadan osibe ennaku 29 oba 3 kati wovaawo nogenda ku zaka si ffenna nti tuwa zaka eyo abalina ssente awo tugijeeko bwogenda ku hijja nayo bwetyo si ffenna nitukola kiki eyo abalina ku kasente ate era newoba okoze hijja ebeera egi emu bwojja mu bakyala balinayo jilbab balinayo kwambala jilbab etajja kugamba nti buli kaseera ajja kubeera ku eyo kubanga oluusi abeera waka kati okwakkana nga sunna mwolina okuyitira obenga abo abalinnya eryatu lya nabbi nuhu alaihi ssalam bebaawona buli yabeetamu omuzannyo n'asaaga qala saawi ila jabalin nze nja kuwalampa olusozi omumanyi omu yatugamba nti buli wokulembeza amagezi ku bubaka ku bya Allah omaliriza olaajana kubanga nabbi nuhu alaihi ssalam yagamba omutabani nti abagenda okuwona balina kuba mu lyato eryo Allah bwagambye omuvubuka namugamba nti wa nze nawongo yakulinya oluki olusozi yasimni min alma tujja kuntaasa ku mazzi oluwanvu ebyaddirira kiki miranga nakuzikirira teriyo yali akulembeza amagezi ge kukogera Allah na okukaddama al-aql ala an-naql amagezi ku bujulizi mu Qur'an tosobola kuwona tekibangawo yali akulembeza amagezi ge ku Qur'an al-Karim ku bujulizi buva wa Nabi sallallahu alaihi wasallam nawona ekinalabika ku buli yenna yali akikoze miranga biwoobe kuzikirira akakulembeza amagezi mu business etadde wali bya Allah business kutokomoka akulembeza amagezi mu bufumbo obufumbo tebujja kutambula kyokulabirako mu bufumbo omwana omuwala alaba okwawukana nebba asigaza amaka gano nyumba eno yonna tugivimbye babiri iragawa tanti munange obusiramu bukugamba obufumbo bwe buweddewo ddayo eka ti aliteka muno omukazi omulala banjoge ono omwami afuluma akoleki obusiraamu ekyabwo kya bbeeyi oluberera niwaba gimugabidde agiveemu atekemu abapangisa lwaki ekimu ku bikuuma obwononefu mu bakyala abo kwe kuba nti ebisumuluzo byatambula nabyo mu kasawo teri agenda mubuuza oluddewa obwedde okola ki era kyolaba omuzungu abyagala nnyo kasita owa ku mukyala bwe papa olufuna obutakkaanya poliisi ega nti fuluma jjamu obusuuti bwo ogende getuliddeyo kusanga tugenda kukusiba obutonde bw'omukyala yatondebwa nga nafugibwa tuli obutonde bwe era olumala okusoma university basinya 6 sente zibuze agamba kimu noonya musajja ananfuga noonya musajja ananfuga omusanga akola emirimu gya bbeeyi nga alina sente empya naye nkadde naye aga nti noonya omusajja kubanga obutonde bwe bulina kufugibwa oluddewa obwedde okolayo ki naye buli waaba ng'alina ebisumuluzo biwano mu kasawo teri agenda mubuuza obwedde oliriddawa wayagala wakolera ki yaani gozze naye oyo teri agenda mumubuuza gwaleeta gwayagala gwaleeta obusiraamu bwabirabo ebyo naye buli tukulembeza amagezi gaffe nga ffe tulaba nti ennyumba bambi bagiwa omukazi byebivaamu byebiruwa bwononefu kubanga niwabazzeeyo wa kitaawe oba wa buratha we ali eyo basisaawe gye yafumbirwa bamugamba nti maama ani anaakugulira ngezi essaawa bwoba onoobeera naffe wano kinene nnyo mu kitundu baba jamufuga era akuga nti budde bwokuyingira ewakasi leka bunatera okugwayo kanziruke oli yatonda ye Allah atumanyi ajja kugenafuwa atandika biga yaliriramu ekibamu nga zayagala zayingira kyalo omu yanyumiza alina maidi ewaka maidi mwana muwala musalafu mwana omuwala yali amututte mukoma we ayingira zayagala paka yamubuuza naye gwe nnyabo essaawa zino ez'ekiro oba ovanga wa ng'omukyalo omusiraamu
nagamba nti owange watandika ddi okummanyiira ennyumba gwogisasula nti nedda gwano gwolabirirawo nti nedda kati lwaki ombuuza namugamba nti nkulumirirwa ezo essaawa omukyala omusiraamu tazitambula omukyala neyecwacwana nagoba omukozi naye oluvannyuma mu tayimu ey'okukaaba amaziga yajulirira nti omwana gwe naleeta yakiŋŋamba ng'olubiziza bakafaya omwana omuwala oli yankulira no naye yaŋŋamba ekigambo kino nindowooza nti maidi ala kutandika kumpisa mu maaso ambuuza atya kakati yakulembeza amagezi ku bujulizi ng'omwana wa nabbi nuuhu alaihi salaamu kitaabu nabbi wa allah mugambye nti bino allah byatugambye allah bagenda okulekawo balina kuba mu lyato nti ani ayogedde ebyo nti allah nti nze nja kulinnya olusozi yawona eyo nno yenkomerero y'omuntu yenna akulembeza amagezi ku bya allah oyagala toyagala tosobola kuyitamu tuziye ku hadithi adkhulu ljanna abuuza Nu'man bun Qawqal radiyallahu anhu oyo no Nu'man bun Qawqal twali naye e Badiri ne Uhudi yagasa nnyo nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ntalo e Badiri ne Uhudi ate zintalo yali yetaganya abalwanyi sallallahu alaihi wasallam Nu'man bun Qawqal yabuuza ekibuuzo kino e Badiri yali obulungi nnyo teyalutumira mwana ne Uhudi yali obulungi nnyo n'ekitala kye era n'agasa nnyo mukama we sallallahu alaihi wasallama adkhulu ljanna nayingira ejjana jjukira nti okuyingira ejjana kulimu emiteeko ebiri dukhulu ljanna ibtidaa okuyingira ejjana direct ako kekakyatuleetedde okalunsambulira abagenda okuyingira ejjana ntaana mizaani jana abo batono nnyo kubanga enamba esinga egenda kuyingira ejjana ntaana minzaan muliro jana mala kwekoonayo siteegi ziri nnya abagenda okuyita mu siteegi esatu beba okwesiima ntaana minzaan jana siteegi eyokubiri eriwo erina siteegi ezinnya ntaana minzaan muliro jana eyo style eyokubiri ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam enamba enene egwa mu layini eyo stage meka ekitulwanya olabe nga tusala layiri tusoma Quran nogera nankani nosiba ku Monday no tunonya stage number 1 style number 1 ina stage meka oluva mu ntaana minzani direct jana awo tewafunika saballa tuwewo awo wateekeddwa kubanga tulina extras mu ibadat mu emirimu emirongofu okunyiikira okukwata sunna ezo kakati omwami ono kyeyali abuuza no kyekiriwa akakali mu stage esatu nti allah nampa ejjana ey'okuva mu ntaana nengendako ku minzaani awo ne bampa nti olugiru luyingira kubanga jjukira nti okuyingira ejjana bajja kulaga bulazi sayini nti itambula bwoti ate omuliro khudhuuhu faghulluuhu mumukwate mumusibe thumma aljahima salluuhu njegere siba kwata siba njegere kati mukasuke owejjana tambula bwoti sebo muliro munywezi musibe balino bagamba okunyweza tulowooza nti okunyweza okwabe kulyawo kwa nkalu tibasimbe ejjiribwa kubanga ziri malayika bitonde byamaanyi ogamba nti kwata onyweze si byajjiribwa nga wano nti abalemi abasudde osuula kiki osuula kiki nga n'okukyekoonako tekimanya nti okyekoonyeeko ekigambo malayika kitegeeza maanyi kyo kyennyini ekigambo kitegeeza maki maanyi amasufu kakati ennyingira y'ejjana ya miteeko ebiri ekitubonyabonya ekitwetera okusula nga tukukunadde nga lumonde mu bikata aka siteegi esatu ntaana minzaan jana ako tekafunika
sala katuwe ako nejjukira ulenja kugamba nti wa nze sifaayo ekikulu kufuna jana oba ngifunye ddi nze sibinkwatako omuliro gwa Allah tugusobola nga kakando obukando kokka tuyinza kuteekako sekendi 2 nosobola ku sekendi 3 nosako olugalo sekendi 1 2 nga lukyaliko olubuka butya ate nga bode yonna eri muli munda mugeyeena kagalo bugalo kayinza okawulira ku bwongo okawulira mu bigere okawulira mu mutima wali olinyeko okulyanda ly'omuliro obuuka emirundi nga 8 ng'omuliro gukyatambula munda owulira gweyongerayo so Allah tuwejjana mu stage eyesooka eye stage 3 mizan jana niyo okusooka okwekoonayo wali kalunsambulira Nu'man bin Qawqal kiyali abuuza kyekiriwa ezo stage 3 nsinga ensolasole zange 5 niramanza halali ne mumanya haramu ne muleka nayingira ejjana amakulu ntana mizan jana nabina mugamba nti ojja kugiyingira tugambye yabuuzaako ebyo ebirala byali tebinaakulaalikwa ng'ezzaka ne hijja byali tebinnajja nga Allah tannabiraaleka naye kennyini yali musiraamu mupya nga tamanyi nti waliyo sunna endala hadithun rawahu muslim hadith eyogerwa imam muslim bun hajjaj bun muslim an-naisaburi okuva irani bamuzaala omwaka 2006 rahmatullahi alayhi rahmatan wasa qala rahimahullah alhadithu الثالث والعشرون tugenze ku hadisi 23 eyadde 22 hadith gitugenzeko الثالث والعشرون hadisi ya 23 katutandikeko leero mpanvumu naye katugitandikeko tubeeko nga tugikendeeza atugamba atya atugamba nti an harithi bun asimin radiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض ما بين السماء والأرض حديث يابد موساتو إذا صحابة يتبع الحارث بن عاصم أبو مالك يتبع بالمنتهى عن أبو مالك الحارث بن عاصم الأشعري الحارث بن عاصم أفا يمن صحابة والنبي محمد صلى الله عليه وسلم وانغا الأشعري كبيرة يفانغا يمن بيتايو يمني ملورب يقوانغ ديدي مسيرينجتا أغا سعود عربية نصحاب نجافا الحارث بن عاصم رضي الله عنه وارضاه yalinga ajja Madina nasoma ilimu naddayo egaize as-sala al-ahkam al-wudu al-Qur'an yajjanga nasoma Madina navuga akalogoyi naddayo e Yaman nasomesa abantu bewaabwe bwe byaggwangawo navuga akalogoyi nadda nayiga ebirala navuga akalogoyi naddayo bwatyo radiyallahu anhu wa arda era yakola nnyo omulimu gwa da'wa mu bitundu byewaabwe okusooka nga tannakutula shahada yali musuubuzi naye yatula shahada nawumuza emirimu egy'okusuubula obudde n'abuwa da'wa obudde bwe n'abusa nnyo mu kunoonya irimu ate nga bwagigaba radiyallahu anhu nga tekimu kyamusobozesa kubeera ku byabusuubuzi kubanga tabaawo agenze ali Madina ali yatudde emyezi nga 5-6 ate akumyewo ate banne bamwetaaza bino byakumyewa bibawe ebyo biseera ng'okulaba omuntu ave wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ati mwagala kuvaawo batusulawo tusulawo atunyumize ebyo biseera okulaba omuntu ave wa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oba tusulawo tukole ki tunabirabye enki ebirala tuwulire n'abanyumiza naye nno jjukira nti okunyumya yabanga yirimu kino akigaana kino bakikola bwe bati kati sahabu no Abu Malik
Al-Harith ibn Asim radiyallahu anhu atugamba nti nabbi bagamba sallallahu alaihi wasallam at-tahuru shatrul iman. At-tahuru kivunwa nti okwetukuza, era bwe kiri okwetukuza kitundu bitundu by'obukkiriza. Naye okwetukuza kwebogerako si kwa mazzi, wabula jamiu okwetukuza kwonna kuyingirawo, era nga okwetukuza okukulembera kwonna kwe kubanga omuntu yutahiru qalbahu min ashiriki, okutukuza omutima gwe okuva mu byokugattako Allah. Okutukuza engoye ng'omutima mukyafu tebiina makulu, at least omutima gutukula engoye ne ziddugala. Omutima gutukula engoye ne ziddugala. Niyo okulaba omuntu muvubuka masmart masha Allah, engoye ze njeru nnyo ntukuvu zirabika bulungi, naye nga akkiriza mu lubaale, ayina ensenene enkalu omuwaleeti mbwereeta emikisa, ayina akabugo kuliko akatuttwa kanene kakulumbala kasonsese mu ensonda ya waleeti. Ebyo tubiraba kubanga tuli bawalimu ku mizikiti. Abantu basuula ebintu bingi ku muzikiti, oluusi muwuzu, oluusi mu muzikiti. Muli nabironda naga katuwe imaamu ajja kulaba nyini byo babireeta, naye mugama wange ogendo giroti omwami mumanyi mujumbize mu salatul jamaa, mujumbize mu buli kimu, nga mulimu ensenene nga oba bagikaza batya nga tevunda, oba bayiwa mu biki ng'eri omu bagikaza eri omu, ate ng'egonda tekaluba. Ekyo nakirabako nensangamu driving permit, photocopy ya driving permit. Bwe nagenda gyali nanga nti ebyo si byange, ebyo si byange. Nemmanya nti bambi oba oli awo yategedde nti nagudde ku byama bye ebireeta obugagga oba bireeta mix oba bireeta ki. Agati omulala ye yali ebaaga zigenda mu laptop, yagirabira mu muzikiti, naye ate yo tiyalwayo, bwe yatuuka nadda. Kati emusaamu nagironda nagireeta, mulimu ebitabotabo aleka aba yali abakuba architecture abo bakuba pulani z'ebizimbe, kubanga bakebera mu ndabe nga ndabamu pulani by'ebizimbe. Kati mu kusikamu ebitabo mwagiramu akabugo nga kaliko ekitutula kinene. Kati nga mwalimu nze nasooka bino obwongo ne bugenda nnyo ku kabugo kano nti ate kano kaaki, nenkekebejja. Omuntu omukulu nga nzira mumanyirawo nti munnaffe ono alabika oba mikisa gy'anoonya oba bugagga, kubanga ndowooza ebyogambwa abakyala banganyi tebikyaliyo. Bano abangi bwe bati ebyalinga wedda nva mwakati abakyala bamwagale, naye kati bangi. Nemmaliriza nenoonya ekiraga n'ategeera nti annyini bintu nga saakiraba, temuli mannya temuli kinembizaamu, nensibawo nengisaawo dakiika ntono nnyo n'atuuka. Imaamu salaamu aleikum. Eyo baaga yange mbadde njerabidde, timulimu biki, mulimu ebitabo byange, mulimu ebizimbe byenkuba. Nemugaa nti yiyo gitwale, n'afuluma. Naye oluvanyuma nemuyita nemugaa omusajja asaala esswala 5 ako akantu kakola ki mu baagayo, ye kati osala zaani kubanga kati olinayo ono oba wagaba bugaggo baki. Teyanyeega, yagenda bugenzi, sinagaddaku ono. Kaakati okutukula okusookerwako, ng'okulina okusooka okutukula gwe mutima. Gutukuza kuva muki? Mu shiriki. Saballa atuwa okutukuza emitima gyaffe mu shiriki. Teryagaba bugagga tebakulimba, teryagaba omutima bwe gumala okutukula ne tutuuka tujja ku ngoye. Kaakati ate bwe tuba ku ngoye tetusobola kutukuza zino ez'omu bbaafu, zisooka kutukula nga tuzigula mu dduuka. Essente zenguzeemu engoye mwengenda okusaaliranga esswala 5 ziramulwa zitya za halaali, bicupuli, nkubye ekiddiiru, kubanga abantu bafaayo nnyo ku butukuvu bw'engoye mu ndabika kuno okuwa maaso. Zitukula bulungi, mukyala amanyi okwoza, okwo kuli kaleko. Wabula engoye nga tuzigulayo mu dduuka zitukudde kyenkana ki, kubanga osalyamu esswala mmeka? 5.
awo wetudda bwe tuva mu kutukula kw'engoye nga zivayo mu dduuka netuuka tujja ku ngoye okutukula kwazo tulina babebi abakunkumula nawe kenyini okunkumula ye programu eddako ezo zitukudde kyenkanaki ogenzeko emmanju wena haja wegendereza empale yo wegendereza hijabu yo kati ate abasiraamu abasinga bafa nnyo ku ntukula eyo eyaawo ey'omu dduuka ng'agenza okugula n'agibuusa amaaso kubanga ajjukira nti ate ono eno entukula eno ey'omumanju oluusi bayinza okukuleka ng'oli mbuzimaga nti katumuleke naye ey'omu dduuka sente zaali za buli az'amaanyi esente zaali za buli az'amaanyi nakuba kiddirwawo nendi az'amaanyi abakyayina nenekubako enfufu nengulayo engoye yawo piisi 8 nange nenzirako obujja nali engoye zikadde eziweddewo jama yali az'amaanyi abakyayina ebimu ku binnewunyisa mu ddiini yaffe makanika mummanyi makanika asobola okujjawo nga yambadde kyovulo kiddugala giriisi oyiro bifuta naye mbw atukula ne bamugala saala otukula shere temugana kusaala naye ng'agubye atukula oyo aba atukula nebigiriisi bye n'ebifuta naluusi n'aganywa nako ate n'agawanda twakwata mu bigiriisi nga yesimula kuno kubanga ebyo tekuliko kimulako wuzo n'ekimu giriisi oyiro bifutafuta saala kyokka olinajja n'olugoye nga lutuukula aga nti omwana yalukunkumuddeko luddugala tulina swala kyola sharia tebakulembeza magezi bujulizi kati okutukula kw'engoye kikulu allah agamba nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam nti wa thiyabaka fatahhir n'engoye zo zitukuze n'engoye zo kubanga mukolera ibada thumma dhakara ar-rajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbu malbasuhu haram wa ghudhiya bil harami fa anna yustajabu lidhalika mu hadithi ya Abi Huraira empanvu yajja ayogera natukakase natugamba nti oluvannyuma nabbi natunyumiza omusajja sallallahu alaihi wasallam safari y'empanvu agubye olwa safari obuwanvu addugala yenna alabika bubi tasaniridde envi zonna zifaanana bubi awanisa emikono asaba allah ya rabbi omulezi wange allah nkusaba ebyokulya bya haramu ebyokunywa bya haramu ebyambalo mwasabira edduwa byayambadde wamalbasuhu ebyambalo bya haramu ne bakadde be bamulira ku haramu oyo allah agenda mwanukula atya nga buli kimu kyonna kireetera ddwa butaanuko okwambala engoye eza haramu kyekimu ku bireetera edduwa zaffe butaanukulwa engoye zennyini zeweesimbyemu zolimu mu layiri omusaba omuwanikira konteyina yange erabbi bagikutte yarabbi bante engoye mwoli haramu wamalbasuhu haramu nabbi asembayo ng'abuuza sallallahu alaihi wasallam fa anna yustajabu lidhalika olowooza oyo allah namwanukula atya akakabuuza alaga bakayita istifhamu inkari kubuuza ng'atamwa olowooza gwe wano n'oyitawo gwe kusekeredde aba kubuuza ng'alaga nti wa totegana omwana byaki bya mu bulabu wamalbasuhu haram kati okutukuza engoye kutukula mu dduuka n'otagula za haramu nekujja kutukula mu wuzu okubanga ziriko ebisooto bankubye amazzi emotoka bankubye kuba etonnya ebyo si bikulu obutukuvu bw'engoye buli nnyo mu dduuka nga tuzigulayo nga sente za halal ne bumala ne buba nnyo mu butukuvu bwazo mu wuzu kakati bwe tuve ne tugenda ku bode gwe kennyini nabbi kyatuga nti atahuru shatrul iman twatandikidde ku mutima ne tugutukuza mu shiriki ne tugenda ku byambalo mu mbeera zaabyo ne tudda ku mubiri kubanga n'omubiri gusooka nga si mutukuvu mukyala ajja nga ayambadde atonya naye ng'ali mu haidh
ayambadde atonya muuli omuganga kitakutonya muuli ngaali muhaidh mbiri si mutukuvu engoye ze ntukuvu n'omutima atumuga nti saala n'omubiri gulina okutukula okwawuzu okutukula okwawuzu kubanga oluusi abamu ate aweetako engoye ng'agenza okukunkumula ate amazzi negaso omubiri gulimu janabba omubiri gulimu nifaasi gulimu haidh nagwo gutunuulirwa nabi kyava tugamba sallallahu alaihi wasallam nti at-tahuru shatrul iman okwetukuza obuyonjo kitundu ku bitundu by'obukkiriza amakulu engoye wafaayo okulaba ng'ozigula mu halal akabonero ka bukkiriza n'oziyonja n'ofuba okulaba nti engoye z'omusola ziba nnyonjo kabonero ka bukkiriza n'ofuba okulaba nti n'omubiri gwo gwennyini guba muyonjo omubiri tuguyonja nga tuyita mu kuba nti enjala zisalwa ebifo ebyetagisa obugiriita netubukozesa nga bwatuyigiriza mukama waffe sallallahu alaihi wasallam eyo ennyonja y'omubiri ne alkhitaanu ebyatayiri ku baami ebyo byonna byonna nabbi kyabatuga nti at-tahuru shatrul iman jukira nti nabbi atugamba sallallahu nti utiitu jawamiul kalimi nze gwe mulaba wano nabbi wammwe sallallahu sallama Allah yamba ekkuŋŋaaniro ly'ebigambo ayogera ebigambo bibiri naye ng'okubinyonnyola byetaaga kitabo kati agende nti at-tahuru shatrul iman ayogedde ebigambo bisatu naye byonna byonna bye twogedde bigwa mu bunyukuto obwo obuyonjo kitundu ku bitonde by'obukkiriza walhamdulillahi tamla'u lmizan naye ekigambo alhamdulillah ogambo bugembe nti alhamdulillah ojjuza minzan amakulu empeera z'ofunamu walhamdulillahi tamla'u almizan owekitiibwa imamu ahmad abun hambal webamuzaala bagdad mu iraq mwaka gwa 1064 hijiriya imam ahmad abun hambal musajja mu iraq musajja musalafu atagambika ava mu ggwanga lya iraq mu kibuga bagdad bweyalyawera ku kigambo alhamdulillah yagerageranya naga nti singa kabaka ab'omugagga kabaka omufuzi ow'ebbeeyi akuwa ebyobugagga byonna ebiri mu nsi nayabiga nti mbikuwadde noga nti alhamdulillah ekyo ekigambo kisinga biri byonna byakuwadde ebbeeyi nibamubuuza nti lwaki kya nti bino byakuwadde ebyebbeeyi ate enkya bwofa obirekawa naye ate ekigambo alhamdulillah empiro zisangawa ewa allah nga gyeziri bino ebirombo bya gorodi amasamba amafaamu ogenda birekawa ku nsi naye ogati alhamdulillah kyogenda kisangayo eri owekitiibwa imamu ahmad abun hambal omuyiraaka bwati bwe yayigiriza abayizi be ku kigambo walhamdulillah tamlaani au tamla'u ma baina as-samawati wal ard hadithi egenda mu maaso nabbi natugamba sallallahu alaihi wasallama n'ekigambo subhanallah walhamdulillah ate ebyo byombiriri bw'obigatta byombiriri bijjuza ekitundutundu ekiri wakati w'eggulu n'ensi bwoga nti subhanallah walhamdulillah ekigambo ekyo ebigambo bibiri empeera z'ofuna zijjoza distance gyolaba okuva ne ku ggulu byojuzaawo ebigambo ebyo bitono ne shaitaani esobola okukukuumira we 1 hour nga tebiise ku lulimi nekkuumira mu kifo niwayita essaawa namba nga tugende nti alhamdulillah subhanallah alhamdulillah essaawa namba negwa ninda yeemu kati nga bakuba ludo bamukubira essaawa 4 nga tebamanyi tiziweze n'ennya tebamanyi ate mulimu kigambo subhanallah alhamdulillah tekirimu naye nga nabbi atulaze nti empeera z'ofunamu zijuza distance eyo naye nga nene bakagezi munnyo bano bagenda ku mwezi bagezezaako okutambulawo biganye bakuma ku planeti simanyi nani planeti Jupiter planeti na naye nti twatuse ku ggulu sinamuwulirayo twatambule tuka ku ggulu abadde era bagamba mwezi ate waliwo emunyenye twatuseeko waliwo distance mpanvu
niyo ganta subhanallah alhamdulillah naye nebyo kubyogera bwoti okufuna empeera ezijjuzaawo nga omutima gubifiiringa so si kutuusa luwalo nziramu ng'omutima gukola ki kukakasa ebyo byoyogera tiyayawukana Allah amatenda amajjuvu ga Allah alhamdulillah amatenda amajjuvu ga Allah subhanallah so si kwogera nga nebyogera tobimanyi ate bwoba nga obyogera nga tomanyi nakyo bitegeeza era tewali mpira zofuna yanti bonowulira omuchina nga ayogera ekigambo nokikwata nokyogera oba omusumaali biri omusumaali agamba oliya naye ngowooza oliya tomanyi kyekitegeeza kati womanyi oluusi okyogedde oli mu kuvuma bantu oluusi okyogedde kirina kuzaalira bizibu niye ate bwomanya kikitegeeza oba omanyi newojja okissa kati naye ekigambo subhanallah alhamdulillah bwomanya kikitegeeza ebintu ebikujja mu maaso gaawo okiteeka wekanga ekintu nogaa subhanallah niwawembera Allah gyakuguliddewo nogaa alhamdulillah naye abamu emmanju eyo nga waliyo bembaga ewaka nga bawaata emmere akasone kamusimatuka akubawo eggambo lyenkana n'ekibuga Kampala ate bamula n'atunda gwati alaba bamulabye ate sinze neewuunya ate abawala abato tebasula byogera naye abakuzeekuzeemu mu myaka niyo akuba tebazze mu ddalasa abo gwe gyowegendereza ennyo nga mulina omukole waka wakimuzeeyiwo nga bawaata emmere mabega emanju me balina bwe batudde bati buli weekanga bwati akubawo eggambo ddene bamula oddikubawo ate n'amagamaga kati balaba nga mumulabye nakwata ku mimwa bwasekaaseka ate munange omwana omuwala omuto tasobola kumukola tasobolera ddala oba ensonyi ziba zikyalimu oba webakula baba balabye ebintu bingi nabivaako ne bimutama bakubawo agagambo tuyinza nakutuulayo tosobola kutuula nabo so ekigambo kino yakimanyiira nakiyitiza ku lulimi nga amanyina amakulu gaakyo embeera ebe emuguddeko yemuleetera okumanya nti kati nteekawo subhanallah nteekawo alhamdulillah wa barakallahu fikum hadith tujja kugimutandikirawo biidhinihi tabaraka wataala mpanvumu erimu ebyokuyiga kamaala tulebyeko al imanu الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والله أعلم نعم nisaba gitereeza tuyinza ogiriirayingako nga eyo sima yaruddewo sokusoma ebibuuzo lyokweraga badde bazidda nkubiyise السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. غسل يوم الشارع amazzi gateeka kutobya enviiri zonna okutuuka ku skin oba asobola okuyiwamu n'ebibatu emirundi 3. hadithi enywevu eziva ku Aisha nga tunyumiza ennaaba ya janabba etali ya haidhu ne nifas eya janabba kubanga janabba eddingana nnyo ate haidhu embeera ez'omwezi ez'omukyala zijja omulundi gumu mu mwezi ate nifas erabika katono kubanga kwe kuzaala ezo zaala abaana 2 3 kati ya janabba neyawukana ku ziri kubanga eddingana waba asibye enviiri ze akkirizibwa obutazisumulula naye alina oziwamu amazzi embatu 3 ngagenda so si nti azisumulule buli wana n'abajanabba kubanga nerira ajja kusumula nenkya neruli aba ajja kusumulula nnyo
nakenderezebwako naye walhiyadu wanufasaun aslun wahidun abanifas ne haidhu bo balina enamulayimu ayina zisumululayo zonna tanaba haidhu nga kuliko enviiri ensibe wallahu alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwekibanga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasindikibwa eri amajinni n'abantu, kati yagasisinkana atya okugasomesa? Era kigambibwa nti ffe abantu tetugalaba, ye yali agalaba atya? Is there a time we shall see jinns? How about meeting or seeing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam or our beloved friends and parents whom we loved while we are in dunya? Owekitiibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'itha ila thaqalain, Allah yamutuma eri ebizito ebibiri, aljin wal ins, amajini neki n'abantu. Yalinga agalaba yitagalaba simanyi, yagakulangako atya daawa, yagendanga oluusi mbifo ebiwonvu n'ebiko n'agakoola n'agakolako daawa sallallahu alaihi wasallam. N'okutula mu darusu ezaffe ez'abantu gatulangamu mu darusu ze. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin, musule eyo Allah atunyumiza nti yali asoma Qur'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam newabawo ekibiina ekyajja nekiwuliriza nekidde nekitegeeza bannaabo nti abange omusajja alina ebigewo byasoma n'ebikulu, kati gawuliranga daawa nago negekolako daawa. Akadda kukulaba amajinni wano ku duniya bitonde ffe situbiraba, byo bitulaba. Bw'otasoma emikolo gikulaba kulaba, oba ogenda eri munno eka ne musoma edduwa biba tebibalaba. Bw'otasoma emikolo gyonna gitambula bakola ki? Babalaba. Nziramu emmanju edduwa ezisoma ezo nga tuyingira buli lwozisoma oba ogataddewo katen. Edduwa esomebwa nga tugenda mu mikolo oba otaddewo katen. Naye ate ku kiyama embeera enakyukamu, ate nga ffe tubalaba ng'ate nabo tebakyatulaba olwo ku yaumul qiyama. Kirala kibadde ani kyabaddeko ndowooza byebyo, wallahu alam. Naam, tumale okwazina inshallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Leta kiri ekyo kino Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. How about meeting or seeing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam or our beloved friends and parents whom we loved while on dunya?
okulaba mikwano okusookera ddala okulaba omukulu sallallahu alaihi wasallama ajja kulabibwa abanafuna omukisa tusaba Allah tuwejjana n'okumusanga ku hawd. Al hawd lwe luzzi abanamalanga okuyita ku lutindo webagenda okunywanga ku mazzi mu bbaliro oluvannyuma okusanga ku luzzi, naye nga buli atuuka alina enkalamata y'amaanyi olw'olugendo obuwanvu bw'olugendo olwo luzzi lwe lugenda okunywebwangako. Tujja okumusanga sallallahu alaihi wasallama. Emikisa gy'okulaba nabbi gigenda kuba waggulu olw'ensonga nti ne ku mizaani, kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallama ajja kubaawo wali nga bakuteekako kyono yani nti ye jamiiru baseeko, siga nti ate yatukulembera ate situmulaba kati atuleseewo yagenze eddali eri mu kwemiisa, ajja kubaawo awo omu ku omu. Olwo hadithi netulaga nti agenda okusooka okuyingira ejja naye nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kati babuza dokuturu nti ate yagenda okusookayo ate akomewo abeerewo nga batubala. Dokuturu n'atugamba nti okusooka mu jjana kitegeeza nti bw'anaatuuka eri atuule asobola okutuukayo nadda natenga okusootinga, kubanga alina okubaawo awo ku mizaani nga bassaako omusajja we agenda kutwanjirayo nti ya Allah, eno ye umma yange, wantuma emirimu n'engikola, bano bye nafunayo nga bw'obalaba bano, naye nkusaba bw'oba obala ddirizaamu ku nnatti. Ajja tuwolerezawo mu advance nga tebanatandika tubala, bw'oba obabala ddirizaamuko, tomyumyula nnyo, kubanga bw'onoomyumyula tebajja kuyita. Ate jjukira nti kyasaba Allah ng'akimuwa. Bajja kuba yamaze ddomuga nti sal tu opa, saba nkuwe. Amugende nti ekibiina kyange tokitonyumyolo naye si waka, tewali genda mu maka ga muntu mu jjana. Olwaki? Okugenda mu maka g'omuntu mu jjana kiyinza okunakuwaza ate nga mu jjana temuli kunakuwala, kubanga obulamu bw'omu jjana bufaanagana n'obwa wano mu nfaanana butya. Otuuka mu maka ga muno n'ogamba nti ya Rabbi, nze Mungu yanneerabira ng'eddiiro lyokka ebirimu bya bbeeyi, ne mu jjana ojja tuuka mu ddiiro lya muno nga bya bbeeyi, naye yabikolera, yasalanga layiri, ate gwe tozirina olina kuba n'obwo. Yasibanga mmande n'olwokuna olujja ndozo lye gye lukoma eka 8 lujja ng'oli ku 150 bwe bubuliwo ebyo wakola. Niya wano tetwenkana ng'otuuse mu maka ga muno ng'ogakyaddemu, ti si bwe biri, byawukana. Abali emuyenga si bali embwagiise, era byonna biva ku waleeti. Kalumanywera ali ku waleeti. Kati nejjana olw'okulwa kye tugenda kukyala, ojja kyala mu maka ga muno oweewuunye ebiri mu ddiiro, obuze nti nze Mungu yanga yampa ejjana, kumba nnimba bulimbi. Laba lengera ebintu ebiri mu ddiiro ly'omusajja, nange njagala bino. Ezo ibada z'oyo, ezo ibada z'oyo. Tusaba Allah tuwe twongeremu ibada ya Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina omusiraamu gwe nawola ssente zange, yagaana okunsasula, takwata masimu gange ne message taziddamu, naye bwe mba mu swala nenzijukira nkaabiramu, mbuuza esswala yange tetuuka oba? Ekyokuba nti omusiraamu tanakuddiza ssente, sooka omutunuulire yalina. Oyinza okuba nga naye kennyini okimanyi nti ali mu mbeera yakanyigo, oba nti kale alina aganye buganye. Ekyo kimu. Bw'abanga omutunuulidde nolaba nti talina. Musiraamu munno mutaasi
ate naye leka gaana kukwata ssimu oba okuddamu message. Omuntu yenna bwo akubanja mutuukirire mugambe ekituufu omulimba. Wanabanga Allah ateddemu baraka nga namu ku ddiini ajja kitegeera. Twalagana kaseera bwe kati nebikyankuttemu ani atalina mabanja teri atalina. Mugama waffe sallallahu alaihi wasallam we yafiira engabo ye yali ya musajja, engabo ye bagita shield egibakwesanga mu ntalo egana mafumu okutuukako n'obusaali. Yali wa musajja mu Yudaaya yali talina lanchi n'agitwala n'agimusingira n'amuwola emmere naye ani oyo omumanyi gwe sallallahu alaihi wasallam naye yatuuka okufa nga tatuteeyo ssente kukimayo ngabo gye yasingayo. Era owekitiibwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bw'akimanya n'agendayo n'agisasula nasasula emmere gye baamuwa. Ebyo bimanyikiddwa mu kyalo abatakuliddeko mu kyalo nga oluusi maama atwala ekinu n'akisingibwa muliraanwa n'amuwa muwogo oba embazzi n'agisingayo ne bamuwa lumonde n'aleeta ne tulya. Kati wafuna ssente ne bwatwala musekuzo gokka kubanga era ekinu tekijja kugasa nga tulina muki abanga tutya ekinu kyonna. Kati ani atalina mabanja naye weewuunya bwe yandigambye Abubakari nti wange kati likyakulya yandimumye oba Uthmani bannaggaga yali abalina abagagga bavundu naye yagenda ate wa musajja muki Muyudaaya namugamba nti wange njali tuli bubi naye engabo yange eno ogera ogisigaza mpe emmere bwe nayita ssente onziriza engabo. Yafata gijja eyo hadithi eri mu baabu rahnu omulyango ogwogera ku kusinga ng'olina obuzibu era kwewola. Era n'amateeka agafuga bwe tuba tusinga mateeka ki ge tugoberera. So singa gano agaawano muguziza ennyumba yange miliyoni 3 zigula enju kyokka nga amuwola ebyo biri haramu. Ebyo biri haramu. Muguziza ennyumba yange miliyoni 3 emiliyoni 3 ngumwezi gumu gwe babasasudde okwebaka ennyumba ezimu naye mbaguzaago gonna amaka miliyoni 3. Kakati amabanja atweraliikirira banja gendo gayi munno tomwekweka muntu si malayika si kisolo mugambe na omuko masheikh baffe bamuta Muhammad Sekkadde Allah mutukumire yatugamba nti omuntu abanga omubanja nolabanga ebbanja limutadde nnyo ku kisenge omusobola omulaba ofunangayo ssente endala n'ozimuwa n'omugazi linzi kusonyiye zino nzikuwadde musobola osigaza omukwano katekiniko kalabi kulwaki omukwano guno bwe gufa ate nga oyo musajja mubi oyo zindewunya n'okwewunyamu abanyumya n'oyo kumbe omubanja kati alufudde lutalo atandise creatingawo enmity agenda okwirako amafuukule gwe wali bazimutadde nnyo ku kisenge nga Allah adda akusaasidde ng'olinawo nam gwe kyokola ofunayo oba mitwalo 10 emirala ng'omubanja ya 3 ng'omugamba nti ziri nzikusonyiye nezino genda okuleka kiro ka sukaali ojja kulaba omukwano yajja okugamba nga bano nti oyo omusajja ti Allah nsinaba omusajja mulungi ng'oyo la ilaha illallah okusinga omuleka n'omusa ku kisenge ate bwobanga oyinamu kubanga waliwo n'oli ate nga nebambi ako kasente kakola ki akeetaaga kuvizayo baana ku ssomero yali akataddeko puroguramu nyingi naye obanga alhamdulillah embeera simbi okisibiraawo ate muzeewo oluganda lwaki lw'obusiraamu. Ekyokukabira mu swala olw'ebbanja okukabira mu swala bakaaba balowoozezza ku kabuli kubanga ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakaabanga balowooleza ku kiyama so si programu zo bizinensi zo nedda. Okukabira mu swala kikkirizibwa mu busiraamu naye ddi era wa mu bifo ng'osomye ku aya ezimu adhab ebibonerezo kabuli ntaana ezogera ku kiyama ezogera ku muliro embeera bwe zityo naye si bulamu buno obwensi era ate si kirungi nokukabira mu swala naddala nga gwe imaamu si kirungi nositula amaloboozi nokyankalanya bwosaaza. Abasalafu babashekhe ebakigaana Ibn Baz yakisibako nnyo natti ensonga eyo kubanga ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakabanga mu swala naye nga tataaganya basaaze eddoboozi ne liyitira namuddala
Abubakar as-Siddiq yakabanga musala kutataganya basaze kukaba kubanga kujiddemu aya za Qur'an zosomaawo wa inna jahannama lamawiduhum ajma'in abo bonna byenjogeddeko omuliro jahannama gye bagenda okulaga n'okaaba ekyo kitegerekeka naye si kujjukira ate ebirala ku mulimu obanga ojjukidde kufa gwenzi kubanga waliwo yafudde kubanga okufa programu nene naye okukaaba zinalinga ku radio palo nga ntikako abasomi ba Qur'an nga basoma Al-Fatiha nga bakaaba lumudu kutula bazo tukyalira nangana lwaki otekako ebyo nimuga biriyambako abantu okuba nga balowooza ti atoddamu biteekako bashirayimu bakaaba naye naba bakaaba boolaba Makka agezaako kikweka nekitoloka agezaako kinyiganyo alina eddoboozi kuyitamu nekimuyitako buyisi n'akabira ne mu Al-Fatiha olite kubanga oyitira kuba sola ya talawiya oluusi aba yakaabye edda ng'alina zi aya ziyayiseeko kati bagenda okimirirako endala ng'akyalimu okukaaba n'asoma Al-Fatiha ng'akaaba naye nga bagezaako okisiba mpozi bagamba nti olabanga omuddugavu ng'akaaba esente zongereyo mu nsawo endala ozigyewo nti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imam webale tusomesa. Amina. Abakyala gye tuli bangi abazze okusoma naye bambi abamu batulemesa nga banyumya nnyo ne tutawulira bulungi. Tusaba obatugambireko kuba abamu tuva wala nga tuzze kusoma. Ya subhanallah ate gwofuka ensonga y'okuba ntayiga ekifo kigaziisa olugenda ebweru owekitiibwa Imamu Malik bun Anas rahimahullah bamuzaala mu kibuga Madina mwaka gwa 93 hijiriya bwe yali avunula aya esooka ku suratu Al-Hujurat ya ayuha alladhina amanu yakubiri يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي abange mu abakiriza temusulanga ddoboozi waggulu w'eddoboozi lya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah yali agana basahaba nga Nabbi bw'aba ayogera ne badda mu mboozi awo bawulirize byoli. Naye Imam Malik yali avvuunula n'agamba nti ebbanga lye bamala ng'ebigambo bye batusomera bya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'otandika okwogera oba ositudde eddoboozi ku lya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kasitaba nga kiti eno hadithi ya Nabbi gye tugenda okusoma mu kaseera ako yennyini yabaakola ki? Kale gwe ositudde eddoboozi oba omulaba mu kamwa, bamulaba mu kamwa oyo. Olaba abasajja Abaganda bagamba nti owaabwe tebamukola ki? Olwo ate waffe oba ositudde eddoboozi kyabulabe osobola okuba nga olina byetaaga okunywa ne munno naye nfulumamu tiri akusibiddewo omugwawo. Ate embeera z'ekikyala nzibu nkimanyi tulina abayizi abava Entebbe. Waliwo omukyala bamuyita Mariyatu ava Ntebbe, buli lwakuna alinnye emmoroka naye mukuddayo atuuka kiro nnyo olw'Entebbe mulumanyi lwafa jjanga ava Ntebbe azze kusoma. Kakati nga gwe gy'omutaataaganya obusente bwaffe mubumanyi bwabusiga nti ziri awo eza transport. Tulina okutya Allah tabaraka wa taala. Abantu masijidi Allah tabaraka wa taala masijidi yalaga emirimu gyayo bimu n'abigobamu kubanga mulimu emirimu emitongole girina okukolebwamu. Wandibadde olowooza nti masijidi engeri gye tukuŋŋaaniramu abangi essimu yange bw'eba ebula nsologa nti bannange essimu yange yakika bwe kiti embuzeeko awagirabyeko yagana okulangiramu. Kulwaki? Waliwo abantu abali balina programu ne Allah waabwe alinza okuba atudde alina programu ye yeegayirira ne Allah we nga gy'omutaataaganya n'agaana okulangira mu muzikiti. Essimu yange agirabyeko oba waliwo essimu gye tulonze wano yagundi nankani jangu ogikime haramu. Lwaki akigaana? Ojja kutaataaganya.
oli azza ayagala kukola tawuba, oli azza alina byagala okusaba Allah bimuli ku mutima agala bimusaba munnyonnyole nga gweta bizinesi okunyumiza mu darusu era bye bigiwa kitiibwa. Irimu egasa muntu ogu asooka okumanya ekitiibwa kyayo. Nasulanga n'omusajja ng'ava Jazairi yebeta Algeria nga tusula naye mu ruumu emu Buwarabu. Waliwo ekitabo kinali njagala nga library yange buli balina library ye nga tekiriimu nekijja mu library ye. Kati mba nsoma nenkwata ka peni nensaza ku bigambo ebimu bwe nti kitabo jjukira si kyange nga ndaba nzi kiri nnomu. Kitabo bweyajja nemugamba nasomeko ku kitabo kyo wano nekibwa wano wadde najja alaba nga nasazizaawo peni. Omusajja yatabuuka nanga nti wayiri mu kitiibwa wano owandiikawo wenkana ne Bukhari gwe nakizira kyalina volumes nga 8 nakijjayo kyona nakiteekaawo naga ngenze mukatale gula kipya ekyo si kyakyagala ojja kunnemesa okufuna irimu toddangamu. Tuli mwaka gwe gumu twali mu sekendiya twenkana emyaka naye nga bwolwa engeri gyamboggolera ninga kaana ate nga musinga nenkwe kibwago. Naye barakallahu fikum nenjiga okuva ku olwo yaŋŋamba nti bw'oba oyagala owulira nti oyagala nnyo okuwandiika engalo zikusiibwa gula empapula osazisazi bwoti osazisazi ebyo biveeko. Era yaŋŋamba nti oyinza kufuna irimu nga towadde irimu kitiibwa tomala biseera. Ekitabo yakigaana n'endoozi asaaga n'agula ekipya era ekyo ekitabo nkina mu library yange mwekiri kubanga yakigamba nti ekyo kitwale gwe nomanya n'irimu zammwe ezo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.